Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishi. Tubera wano ku lifestyle ne Calvin Kayanja natubulira ensonga ye presidenti wamwe bagona mpola mpola ne bakkiriza nti gwe mukulembeze. Tebalina kyakkola. Naye kyenjagala abantu bano babulire bakufuna batya. So omuntu yenna ayagala obuyambi bwaffe nkiddamu nnyo. Teweteekamu kuwa kwetuga. Omuntu abeera awo alina obuzibuzi butono nnyo tuyinza okuyingiramu ne tubumaliriza naye ate ogenda okulaba nga ekoze ki? Tuze, ffe banno, ffe ate ffe banno ddala. Ate bagamba omuntu yetuze bamuziika wenyewe we yetuga. Ye, mu Buganda wano naye bwebusi bwe kiri. Osidde ettaka lyani lyoyonoona. Wagulawo ekibanja lwezi. Ate ne Kampala olwaleero yinza okwetugira mu nnyimba ye munaga muziika. Nga muziika wange. Okitegeera? Ati kati kyembabuulira baganda bange. Bw'oba olinamu obuzibu obutonotono. Tujja kukwasaganyiza wamu naawe olabe nti tulina kye tukoze. Kituufu. Okitegedde? Tujja kulaga nti emitendera kino na kino bwe tukoze bwe luti n'ensonga ziri wano. Tubasaba okuteetekamu miguwa. Obutasuulawo mirimu. Mututuukirire tulabe engeri gye tubayambamu ku nsonga ez'enjawulo. Bw'oba olina obuzibuzibu jangu ku 075-798-6069. We texting up WhatsApp. Nze gundi ndi munsi weti na uziwe uti. Nagenda na company weti we yantu ala yono. Namba ya boss wange yenu. Na obuzibu bwonti. Yomu msaja tansa suwa miezi mukaga. Miezi munana. Bankuba. Tebampa mbili. Tuja kuyamba. Bobo ina brother wa ya gala genda kwero. Basi sita uku. Mili mweje nja ulo. Jinua. Ya gala kula nga kirina security guard. Mungu wase. Mwise makuwa matufu. Atele mwokunda upela ncha. Inti ate bafiribamu bie. Okay. Kali. Yoyo, mumuulidde. Na ye, ekintu kino kyokwasaganya. Nga tulaba abaana okudduka mu kiyumba, wamuliyumba. Kisusse, obuzibu buvaawa. Tulina obuzibu olwaleero muganda wange. Nti waliwo ebikoosi ebiri ku TikTok, ebiri ku social media platforms ez'enjawulo. Ebikuula baganda baffe abagendera makubo amatuufu. Okufuluma ennyumba ze babatwalamu okukola, okuyingirira ebikoosi ebikyamu. Ngebya mamalaya nebirala. Nkiddamu. Waliwo abantu abali ku social media. Okay. Aba faking obulamu. Bakulowoozesa nti bo balivinga life eri very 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 good. Wabweru balikodinga videos ku TikTok. Bino nzize mbiraba nnyo nga babakoowola. Mufubutuke mayumba mwe muli mweyunge ku bikoosi byabwe. Okay. Naye abantu bano bafere. Abantu bano bwakutwala n'omala okutoloka yakwagalako kasente kakutolosa. Bannayuganda abaatoloka wabweru batandise okudevelopinga ekintu kyabwe kye bayita bamalaya association. Bali mu buli nsi. Saudi Arabia, Oman wonna webali. Okay. Abantu abaatoloka ba mirimu gy'alema yava wano nga yeetunda n'okwetunda n'atuuka e Saudi n'atoloka mu nnyumba n'atandika okulenga ebintu bye ebyabo Warabu. Baatandise okudevelopinga ekibintu kye bayita bamalaya association. Bamalaya bukkirizibwa e Saudi. Tebukkirizibwa. Naye olw'okuba waliwo abaagwa matigga. Oli eyatoloka nga talina na solution yalidde ati eka. Kati naye ayagala aweze banne. Okimanyi nti olwaleero namba nnene y'abannayuganda lwabadde bakolera mikono emituufu. Ababadde bafuna akasente wadde katono naye ng'akafuna. Nga baatoloka n'ezo ze baali bafuna entono tebakyazifuna. Bali wabweru abasajja babeebakako kirindi. Ali awo alina kwetunda okufuna ekyokulya n'okufuna bwe yeebaka n'okusasula z'anaasasuza ennyumba. Kati abakwatibwa mu bwamalaya baba reporting oba bavunaanira eri? Baba vunaano. Kukwata mu bwamalaya e Saudi bajja kukuba amayinja ofe. Sharia lekola. Tebamuzeeno. Okuleka nga mukazi w'Omuwarabu si yakuloopya. Okuleka nga polisi terina bujulizi. Bamukuba n'omusajja gw'abadde ayenda naye. Amayinja ne mufa. N'Omuwarabu yennyini? Yes. Ne mufiirawo okukola obwamalaya musango. Naye waliwo abeeri ku TikTok kuno ebiwala byeyerusa biri awo buli musajja yenna akirabye bibuzaabuza abantu abagenda mayumba ekukola nti bibakoowola mujje tuli eno ffe tweyagala mweyagala ki nga mwetunda bwetu. Oba abamu babeera badduse mu nnyumba olw'okutulugunyizibwa. Yes, ye namba gy'eri. Naye bw'oba odduse mu nnyumba olw'okutulugunyizibwa ogenda ku poliisi ogenda ku woofiisi. Omuntu yenna takulimba nti teyali tageti yo bakirowoozo kye kukola mulimu gwa wabweru nga ali myaka ebiri akola wabweru ali mwaka mulamba akola wabweru. Bw'oba wadduka kunoonya buyambi obeera mikono gya poliisi oba obeera mikono gya woofiisi sikwenoonyeza mulimu wabweru oba embassy oba embassy. Okay. Sikwenoonyeza tebakulimba.
Gwe toinanza cho inza kungamba. Nti nze natolo kanga babo nyabo nyane mbade wabwero mwaka mulamba. Obe miyake vili, obe miyake etano. Obama mwa balabanti eno wali yaka sende kando kusinga wali. Baganda bafe bali imbi wabuli imbi wa. Nse ngeze nenetolo labo wanaba wala batoloka. Tiba ina development jeba koze. Okay. Okuleka abali mufera abali mbali mbaba nawe na mutolosa na mujaka kasente na mutolosa na mujaka kasente abo bibali na wakasente abo bayina kabubi okuleka abo abaita ba mama chiyumba abo abaina ebiyumba abapangisa obuyumba batolosa bana babaleta ne babatwala ne babatunda mu basajja abenja ulo na basajja ngabe baba wasente mama chiyumba yabakulile chiyumba yabakulile chiyumba imalayo mukuru kati ekitegeza abo wala ko bonde baba amulabanga tacha inagwaguza bintu bye ekitegeza mu kisera kinene Uganda kumpi yesinga mu abakazi abetunde iyo esauni eyi tugenda kutuka nga fa basinga tugenda kutuka kati ate Uganda kati ku kifo chako mwanjo nyo tugenda kutuka nga fa basinga kati ugenda walone bana abana bave Uganda nga bakoze emisango oli nabanga bye bitu bya musajja nabitunda abalana na neyola sele natayisa sura naduka nga rwa mwebiride okuche kibaletera okole ekyo nga tebagala kunda Uganda abawala abo balaba abasinga era bagende bwe ne badda mu mpisa embi era na wano bali ba mpisa mbi oshitegeera simbeera omuntu ave waka ngobado sura na imobulidi. Au maina muna abana babiri. Okay. Na hata kugama na kugama anti ngenze weru wangu wanga. Manti ujambule. No muuli anti ya genze. Ujambule mese. Ushitekede. So, buwemba badne mbeira na awe. Ninane bitu isemu. Bia mkubere deo. To inza kunga manti ugenda kuchidako. Olinga achimanyi buru njine bawe ta inza kumole mese. Ni inde kubera kusala uoku ingataka gala bawa manye. Ndia agenda wabwe. Ushitekede. So, empisa mbeza zaba na Uganda wibako liwewe. Tetulowoza nti bazigire. Olie yali malaya vo wanonga malaya. Okay. Ushitegera. Gwe wetuba tutambula mukube ekiro. Tusanga ba malaya bigwe kweto bimeka. Tusanga ba malaya groups meka. Kati bana abana kitegeza waliwo ba buruka babo. Agamba bakiraya nti nti nawo ono nono nono. Ye jengu gabe tebaita mama chiyumba. Akasende kiraya nitaka waje kenyini akawo. Bibi baita bi mama chiyumba ne ku TikTok ku Facebook ku ebidi. No bulango bibukubala kubanga byagala emibiri emipya. Be abo ba mama chiyumba. Yabera onga ine nyumba ye apangisa. Omuwarabu gwamanyi. Kati nayi tabu no bambi obuli innocent bo naive obuva mu biyumba na buletawo natandiko kuboletera abasajja bwabutwala mu nyumba za abasajja yigwe basasula ye yabutemerako obono genda okwetunda najja nasasula yo kakasente kati nayi nasasula ku police okujibikirizo taina police ya sasula kine kintu kibamu na abo warabu wali wono omuwala gwe bangambi aturugunya abantu e Saudi yao watoroka na yole mede ku bana Uganda bakole mirimu gyeyawulo kwa wala na Uganda ya batolo. Ha, kutegendi. Wala na Uganda ya batolo. Nenga buba kubeyi ya basala huko takula wa malaya, neba kule mirimu emirala. Nemu limu haba jamu wa kule wa malaya. Haba kule wa malaya, baina nevi gurupu mu security, baina nevi gurupu mu banansi, beba kuze so kutulugunye ba na Uganda ba mbamu. Kati wala wakule wa malaya, ane wa vunanyizi wa kela company za watu wala. Company customer lo kutolo kateku vunanyizi wa kone wofida yu. Wakakasi. Nebo raja no kudamu. We can store oje chigene mnyumba no duka. Teku vunanyi zibu wako. Bofuna angevi zibu vye marida weka. Obo sigade mkono kumugu wa government ya Saudi Arabia. We guanga liyo. Company teina musa. Teina musa. Oloza kukena chukwe sanga kakodionga. Bagamba chimuti wa yatoloko. Oba watoloko, oba watoloka. Newe bachogere mirundi rukumi. Oba watoloko, oba watoloka. Kati mama chiyumba ya tuwala oba ya kuma pasipoti zaba na habana. Aha. Abobola ya lenga. Mbakimba ya wale pasipoti vazi leka ku company. Netochi mentiyo na ya kujia kukubachi manyo soboro gena nota da. Oyo ya woza babi abano kufobo fimbo kutoro so mwana milioni satu. Kutoro so mwana milioni tano. Ne baba bidao mwana na aso kaja wa mutoro seza benye ne bamo eba kako. Jagenza ne bamo eba kako. Buba maloku batoro sa. Ebi yombe bagendo kukola muno no kukole la bantu bagendo kukole. Bafu nebizibu vingi. Kati akona wano wibaru wala. Ila mama chuiwa ya wafunanizi wako. Oyo baki aha katolako lese chokuru wala. Singa otoro kamo nyumba yomu wala. No wali lebu edu. Bumanyaba na Uganda wamekava lajana. Nwa bula baba wade ku deportation center. Aba muba duka mayumba. Taina wade chipa pule chimuogelako.
Nkugambe to ina angiri jofu na services. Mumaruwa lio gaba sajia. Nga to ina mimpapula zikuogira po. Mm. Ikama chepa ita identity ID. Nga to jiri natili ya kujanja ba. Mm. Wani. Oshitegele. Ila sende batuzi kujanja ba aniazi sasura. Oshitegele. Mm. Kati imagine. Ofude mnyumba bulichimochi leseyo. Bonaruwa lidebwe. Kato yomama chiyumba yawe ya forging obutuze weyo. Mama chiyumba bonku gambia ulio kufuka mama chiyumba. Mm. Ainoku wanga ina connection kumuwarabu omu. Wanabu na wabu mpise bimu wibali. Mm. Na baba afu na kuba walogo. Okay. Na mayanti mwenteka wano mama chiyumba na atu undayonga bakadama we kumi na anga jakumpa akomo. Chilegeza omundi okudako. Mm. Ogena tani kakumenya ba mama chiyumba. Bengendo kutani kila kero orutaru. Mm. Mbasaba mwendeko. Mm. Weboboli mama chiyumba. Mm. Na inga weli mbise. Mukubera mama chiyumbo tundaba na Uganda bano tugenda kuwa menye omukwo list ojina list injirina era wenzira wano data list ye okay oshitegele mm. kunongola kulabula gwe wenna bobo watoloka mu nyumba mm. nga tosobola kola eje milimu ejiri wabweru mm. ngoli mu bwa malaya tugenda kukwanika enseku manye family ye manye kubanga tuagala kulongosa muri muguno temuri mu bana bakakiwa kukola chi. Oli na vamu chiyumba kataina jadene vamu kako kole chichi. Teli ya kakibwa. Teba inzo kuko kukolo kwa malaya. Mm. Okule kembe ila kubanga baba mfeze. Oli ya kufeze ugenda kusiba mvideo. Tuse tobisa anzeo. Mm. Tocha asobo la kuda jewava. Tocha asobo la kuda Uganda. Ugenda kola chokubira. Katumano yu katugezenga vamu kako kolo. Umulimu mm. guo wa malaya. Mm. Mgaya gala kuvayo. Mkula mm. atia. Ababa tutukili devanjile. Tuwe wandikile mbase. Okay. Niba ita ku deportation center niba komao. Mm. Ushitegele. Mm. Neenze mba kubiliza. Bobo ni mnyomba. Tewe tatala kutoroka. Cheche kutorosa. Uruenda nezo sende za wagendo kukuli na. Zezi mbala wavane Uganda ngozi. Chitegeza. Tuba wade na kumbali. Nyo. Mbata vayo. Mba wade wiki. Mbata kwasa nguza manya. Satu kwana kwata. Omu kuomu. Aba fuse chizibu hawa. Wakole miyumba utu undabana Uganda. Wakwe chumonezu chikakali. Iii. Umu patate mbozi. Ukuma na inga paka kufa. Che. Ata shali ya lo nze ya jikola. Hmm. Si nze ya jikola. Nze nkubuli la bitufu. Chitegeza government jobo wandi kina. Nkubuli la chitufu. Okay. Iii. Kari. Mwede ko kubanga bagenda bawa ayo. Ogenda balo mkuma. Iii. Ikari. Oliku Uganda lifestyle.